bano abaka sipiika bawumuzaamu entuula esatu Ronald Kibuule ngono minisita omubezi w'amazzi n'obutonde bw'ensi Allan Ssewanyonyi w'ekibiina kya DP Monica Amodingi wa NRM Dr. Samuel Omoki wa NRM Moses Kasibandi wa DP Betty Nambozi wa DP Robert Kyagulanyi yajja talina kibiina Francis Zaake yajja talina kibiina Ibrahim Kasozi wa FDC William Nguzi wa FDC Gilbert Olanya Angelina Osege Winfred Nwagaba Odonga Woto Nandala Mafabi Mbalaka Mujengo Mugatu wa Bata John Babs Nambishi wa NRM Mwateka Magafa wa NRM Ronald Mugume Kajinda wa FDC Joseph Seungu wa DP Barnabas Tinkasimira wa NRM Mwanga Chivumbi wa DP Muhammad Nsereko wa Independent Nemeda Delbega Sugona wa DP.